Nga Uganda neba na Uganda betegeka okujaguza ameefuga ag'emyaka enkaaga mu ogumu ejigenda okubeera mu disitulikiti y'ekitigumu era nga Pulezidenti Museveni yasobera okubeera omugenyi omukulu ku bbalaza ya wiiki ejja mu myaka enkaaga mu ogumu Uganda erina ebintu byetuuseeko obukyanga eva mikono gy'abazungu ng'omuli okukola enguudo okuteerawo abantu emirimu obutale okutereeza ebyentambula ebyokwerinda amazzi ebyempuliziganya n'ebirala bingi nnyo kati nchia lero tutukide bana Uganda benja uro okutuwa kundooza yawe nengere jibalaba muu emyake nkaga mwegu muu mwejitambu de Museveni alwa nyenyo kole ibirunji na yaba nduba basingo kola na bubabi uri la mwateko umu dokita ngoya asobio kwa dokite mulako idakala balibu mwateka ingini yo kole ngudo senja antwala antwala kala wa chitono nyo seleze batu wade ezoku limazino msebe ni zaatu gabidi kalibata ndise ziba wa ulira watu wa mabati inga konti kagende hawa katwala yo bababu chewa kuta ya kusababali mu government titutereze chigambo chibaita meefuga chitegeza antikulichimu tupatu sovolokula chi Banji basonze kubituwa kiduwa kongo umuli okunyweze byo kwerinda okubawe edembe okusomesa abaana okubawe byo bujjanja kulakulana mu bizimbe n'enguudo tukuma mu dembe kubera nga tulina edembe kyekyekye edembe akikoze eki akikoze alina kyakye mbadde ngamba nti ye Museveni muntu kyayinza kukola birungi kikumi ku kikumi biki ebiganye Bawe bwe dembe lyabwe tebakyalinga lulibe baga kwata data kino lete simu yo kola bichi panda gali bichi bize bikendera naye drone era nabo we buli butambula sanze tugafunye engudu tuzikoze we ziri leko ta masanyarazi gabanga we gali naye nga gabeyi iyo muntu wa bulijjo Basabye President Museveni ateeka amaanyi mangi naddala ku bantu abali enguzi ng'osanga kino kyakuyamba ebyenkulaakulana. Balizootinga ku industrialization naye nti la kituufu gyefa abeefuga kubanga y'engeri yokka yokka gye tugofunamu emirimu ng'abavubuka ne bannasoftwaliza awamu. Nze William Buyondo, Bukedde TV.